amanya bampitantege Patrick nga nfiiridde mu Kiganda Mubende. Kale mumaze mumaliriza kati katuulira ave mu Kiganda. Amanya Ntege Patrick nga nze okwera Mukama obujulizi nze natandikira wano okutandika okusaba kwanga mamange yasabira walala naye nebaza Katonda kubanga ndabiridde era nsobodde okubeera wano okusabira wano nenfunamu amaduuka 2 nenzimbamu ennyumba yange era esawa yakakati ndi mu kalina yange era gyo ngizimba era natumiza matiriyo okuyiwa silaabu era Musumbazi bawugirabeko katono nnyo. Ngenda kulaba kalina eno ku lwammwe. Musumba yungu nagimaliriza. Nagitandise Musumba. Era we nagizimbyawo ekyengulu waliwo eyange yennyini. Naye nga bakkiriza nti iyo. Musumba tebakkiriza kubanga abantu banayimba bange bonna boogera ne bagamba oyo agizimba atya nagimaliriza. Kye nasooka okukola baali bamaze ozimbaawo ne ngamba abazimbi kati nkyusizaamu musibe ekikomera mugyetooloze yonna tewali muntu kuddamu kulambulayo abamalamu amaanyi. Kyekyo ekikomera ekiriba era kiri yonna kyagyetoolola era ekyengulu waliyo gye nasooka okuzimba. N'ogobawo ab'olugambo. Musumba kubanga watugamba tujja mmalako buli kye tukkiriza tujja kisobola era Musumba nzikiriza nti nongenda gimalako naye ate abasinga okumalamu amaanyi be bange awamu nga muli ne bakadde bange. Tofaayo amaanyi kasita gayingira tewali asobolaga kumala mpozi nga googa muwadde era mu night prayer mwe twabadde ng'ekigambo kigamba nti abantu ababo bennyini beegendereze naye bajja kukkiriza kemala okugwa bajja kujjanga omwomuzimu n'ensaasira naye nkola booti Mukama akwongera amaanyi ennyumba gyende byite kufaanana. Ofunyemu amaduuka omukyala wamukwasaako limu. Mukyala wange namukwasaako limu nange nensigala mulimu era liriddyo ateekamu sente ze sigamba mbuno ajjemu ate agule ebyayagala okugula nze muwa yaliwo oba kyeyegombye kyayagala oba ajjemu oba tajjemu yamanyi naye nze mwongeramu ne muwa ate ne mulabirira nga ziri yesigamba mbuno ate nze mujjeko mbw ate sente ate mbuno mpa ate nguleyo kino. Musumba oba lugoye simugamba mbutoola mu sente zo wabula era nkwata ezange ng'omusajja neŋŋamba sente zange. Ne abasajja bwe bati si bangi kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Omusajja akukolera mudaala gwa nnyaanya zokka n'agamba nti akusootinze. Nsabira bbaawo abeere ng'ono mu linnya lya Yesu. Oli n'akuwa edduuka nga ne bw'oba oyagala ka lipstick era yakuwa ssente. Nsanyuse.